kutwaliriza okonyese. Wewa. Wano ewa Mzee Magala. Nesimye okutuukawo kuba mbadde mulabanga ebintu ankolera kyenjagala. Ali mu bintu by'ekirooto kyange. Tukirire tulabe. Tunamusinkana. Wafuka jeno. Jenerali wa kadongo kamu si jeno wa maje. Jeno mukadongo kamu kyovola banga 5 gw'omunana tuli kalenda. Mukaga mukono musanvu kasangati. Kumi na rumuruka ya kumi na biri matuga first hotel. Kumi na satu chotira kumi na nyama sakari. Antonde na jiongeza yoko kuwa wate waka. Kale tulikuluwero tutuse. Abadu na batani soku kungani. Na veruwero. Na veruwero na vovo weekend yoku satu. Mgumu na nanja kuwa nzijenu tude kuneno concert. Nenga unawa gira kuwa kumutuwaru vya IPS satu meza ya atano. Wetwali ku kalenda ku press conference abantu ne bagamba bagala okula bako bagala bako shoyo ne Mzee Magala barabe chechizo eranzize nga Mzee Magala omukuru atuma omukuru tamagamaga atena aita no omukuru bwaita omuto omuto bwe mamaza kiteeza te watendekebwa kati nze we nawulidde omulanga anti Mzee yakweta misinda ate kati yoyo bwampita n'engano olumba nagenda mu kyaki leno luno kuna awula Asaala kakati Mzee tata wanso sanso kulaba bweza nyo bweza bwamukasa ne mama na mukasa bweza bwayeza nyo mirembe mujibali webale kwagazisa abantu nnono yabwe tufube nnyo abantu bano bave ku bantu bali abatali babwe babaleetamu abasamire empewo ezaize ewaffe nze ndabika nkuzeemu okusinga nefuba nnyo abantu beerabira abantu be babaleetamu basigale n'abaffe nga lubaale Kiwanuka Nagadya Mukasa buli jjembe lyonna abantu bali agala nnyo era njagala libaagazise nnyo ntaddeko emikono wanje wanonteerako emikono era njikutaddeko emmandwa lubaale mayembe bitega mizi njikulembere amira kitegeeza nneme kuba jjeno mukadonka muwokka mbere ne jjeno muno ne mumayembe abantu bagabagazise ntandise mangu ati ate yantandike ddi omanyire ddi eyamande kumi n'ogisaako akatono eyogera nnyo esinga ennene entono eyamanda abiri ng'ogimazeeyo sikyo badde ogamba bwenda boono akulembera emizimu nga nze nkulembera emmandwa tuba tuteredde emizimu nemmandwa nga byega ono agiyimba nze nginnyonnyola ate munanga ate abantu batwagadde abantu bonna basamize tubajje mu kibira batuzudde bo be badde basamira awo oli mutuufu kati ate enjawulo bo be basamira ebyabazungu fe ne tusamira ebiganda oli mutuufu abantu bane bakubirize bane mwena abatula musamire kikyogaana osamira kubi buli wiiki nkyaza abagenyi ezo byonna kitegeeza maanyi kyebatya kusamira naye nga tebatya kusinza bajjajja batya kusamira kati okusamira si ffe basamize ffe tuba bazzukulu beegyo emyoyo emisamize giri emyoyo gyegisemize emibi ne gireeta empisa kati beera muzzukulu weegyo emyoyo emisamize ze muyita malayika muzungu kyayita angel muarabu malayika mu luganda misambwa ekitegeera kati mutegeere bano nali njagala ng'abaasoma baddayo mu luzungu bayita kunkyala enyinga aŋŋaye nti malayika si musambwa ku bantu bonna abali mu uganda obwesedde n'obwesedde wabula bakimenyawo bakkiriza nti misambwa ne bw'oyita lekicyala we makerere bwombuuza enjo kize mu uganda agamba malayika n'ombuuza oli muwarabu omuwarabu yakiyita malayika fe abaganda musambwa era tulina emisambwa egy'amaanyi gy'olaba egyaleese Nduga egikuleeta wano nange agamba buli lwa mukaaga abantu bakuno bonna basabi naye amala emyaka ebiri nga tafunye mugenyiza ataasamira wamma bweza bweza tugenda okusamira mujjatereera omukulu uno atuse mu makaago mpulamusiza nsanyusa okulaba nange bweza nnyo wadde otugamba nti twagala gendako waggulu eryo ogambe ki omutuma eki ŋŋenda mutuma tisinga kibaawo omanyi bannaddiini era nalabako si gwe otukulembera wano wange kati yaddira olugezigezi ayagala lufuula lusirusiru tereera nze nina okukulembera ndagira kati kankubuuze
Akanu kati mukalaba akakako. Mukamunisa ako. Muli akachama abali mu buyinza bwanga akako. Ah, kashitobu kawali nojeno. Toba ayo na bogere yonga sinze njogedde. Tukanyiza. Erange kino banenge bana mukiige. Bozimange chikomera. Oli bwa ingira mu gate yo munda gwo bajeno. Akakasenga buli ekiri mu chikomera. Yachifuga. Bajja kufugira mu kintu kyolese kye nayogedde kalenda mu conference nti abasamize baba n'ebikomera byabwe nga mulimu embuga omulokole oba omunadini omulaba akuzimba ebbali tayagala okuba engoma tayagala okumeka baane abo basibe nga bayimba kati n'akerenca agende ku ero simbu bakugobewo bakujingirire mboli mutusiba abantu ate nga bo be basu kubakibwete ya yisingo okubocha buli musawo yenna fubote ko lukomera ku mbuga yo ati nga mbagamba n'abaso banenga mutulaba mujja amasabe manju gabere miliyanga makansa kadde manju nenda sewo mzee nenda Mama weza, muka ndo kulile mandwa kucharo kuno. Nyini zazi rese nanga azususa wendi. Atolo za kena mbame na mbakati temusu ula mwe. Obado enda kati atika angu gambi wino. Bane musamire. Okusamira kudu. Ata samida ine nda ku. Ah, babo babuze. Basa babu macha mutundu norwegu. Nenze baleta sukari. Nzabanu nabaga toja kusaba muchacha atinga na ya kuagala kubirabu. Chezi yukide. Mwazi wanyi nukamba, zaatagula mwazi nonyache wa. Kaya chukwe unisa, umutu agule mba kumulidano nga manye jakulia wangi. Janguze, mwamba kati tutampule wano mpoda mpoda. Mwaka, nzela nagamba abadu. Bokunga, bosamira, bulichindu chukwe yuna. Kani nze sija gula mbwa, nengenda gula nyama. Nze mbwa zije, zingume, nga naguza bukuzi nyama. Kakati yori ya gula ambu arete zisula uwe. Ando kusamira kurunji. Asamira ya bane viruji. Asamira ya bane viruji. Asamira. Mzee yono, bando somu njantino tukidawa. Eno tukenda kuntana waguru. Engali jokiriza mubu wangwa ninono. Njagala banzike mubu wangwa. Singa chidja. Nenkusoko kufa. Tukuatagana. Wewa. Njagalo yangu wenga nyo. Orungami abantu banabe ugula zango mnyurari engabi. Mbasa mila wafute nga tema jabba yu siza. Mbati nteke delu wachi wampisi. Nerana huita. Nga njagala nyo abantu bakakase. Ntibye nina. Kakati kanguwe chokura birako. Oroba tuine mandu ezi tutegeka awamu. Magala nendu gabamweyana. Tuku atagana. Na yao sango mutabulichi, ngavuma abasiramu bechibuli. Na gamba bakamalaza bachamu. Abachamu. Bakamadi. Na barabie konga bafuka bafuma abantu abakuru abechibuli abakoza mawuledi. Abani genzo obugenzi. Nibabebuza kutu uwaye. Ama uledi chilimudini. Uwe mayagadeko. Nekwa no date kuredi oyombe ovumi na darateba nome wava. Siboka. Na balokole. Omusanga agamba kakande wabulimba unagamba atibu jingwe mubia. Abantu waba abande soti. Zibana fetu inezi kilize ya fwe ya buwangwa na nono. Fete tulumba muntu na enda mwe. Temuda muko ogela kujembe chibi. Wadomuzimu waderubare nze siri murundi na ene chitega mchiwe chitambu. Mchiwe chitibwa. Nze nina kuna barundi. Nga ba ine bitega vyawo. Nze sibi ina wako bizimu. Anti katimitwe vyo vitu waulia. Echitega, bugamanti enjo ruzungu, malaika luwarabu, Uganda musambwa, Tanzania chaite jini, omuga omunyarwanda, banyabingi. Ase bote babyagala lyale ke echitega wake kimuzaza na abana na ayagala agende mu chachi. Na abantu bavawa ne bagende Tanzania. Ne bagula emisambwa jayo. Omuganda chaita nti ogasse mandwa migugu. Boleto musambwa gweli noguteeka mu lubale wa wano. Gwo guinzo kuba gwanywa nga musayi gwa abantu. Bwo guteeka mu ba wano ne bagamba nafe yatunyomye. Byagabula bali lwaki sibye tukola ki? Sibye atugabula. Tuwulira nti omusawo omukugu okubetta. Ky'ova osanga nti lubaale atabuka nataka okutta. Lwaki alinda abantu bamunoonyeze Tanzania? Ekimujje Tanzania nga mukugu. Abaloge bamulumba eri. Teri mukugu ava wabeera nze mwenna mu nsanga wano. Kasika mwategeera nti obukugu bwawe businziira wano. Mwana amayembe go nana gasimba wano. Ati ateze nti nina amayembe. Era amayembe go. Bwogenda nina amayembe Tanzania n'ogatta. Nkulogemu. Oba tolese kyanja ulo oba okyusizza linnya naye emisambwa gye gimu wabulenga bula yekyuka
bw'ogugabula omusaayi gw'omuntu ffe wano mu lubaale waffe wa Buganda tatta tanywa musaayi gw'abantu tugabula nkoko na mbuzi okitegeera kati bw'ogabulamu n'ogatta emmandu mu migugu oba oleese amawano ky'ova olaba nti n'abakola saddaaka bayigire ku mmwe ababimanyi nti bw'oba oleese enkoko gisala ne weesala omusaayi ne gutonnya mu gw'enkoko ne weesala engalo ne gutonnya mu gw'enkoko akawoowo k'omusaayi gw'omuntu kasinga ak'enkoko amaanyi obanga abagabudde omuntu ky'ova olaba emmandu azibatabukako muyige obuwangwa n'ennono Ero no nashe mugamba nnyo kyovula ne mikisayi na mingi. Atali se okuddeeka. Era ateredde nnyo. Tasha anatera nogeja. Era oba omukago oluwedde na mubalira kilo mwenda naye ali nabanga yingira ataano. Kanzire ne wano. Kakati. Hasan Nduga nkwebaza. Teeka nyumba iyo. Ah nsasoka kwebaza kye nabaganyi kyekyo. Okutandika pulani ezizo ewange. Akanu gali ke nabagambe byonna nze mbifuga hasito olubuuka z'abantu bakimanyi hasito jja wano byonna ebisigadde byani Hasan Nduga nkwebaza okubanga oluŋŋamizza obuwangwa n'ennono mu nnyimba kuba ennyimba ne bakabaka Muteesa eyasooka yali mukaabya bayimba buyimbi n'ava ku mukaabya n'abayita ne bateesa n'afuna erinnya erya Muteesa basudde ye yali alinga ayimbyeko ku buwangwa bwe yayimba oluyimba Afirika naye yayimbira mu bantu ababisi ate nga bali mu kibira tebalaba kkubo libatuusa watuufu kati nze ne nzijja nga n'ekkubo lirime naawe n'ojja nga tuliye kolasi abantu batebenkevu singa kyetukola kikyamu bano tebandikuwerekedde naye olwo oba bakuwerekeza ne bafuna emikisa n'abookukyalo kuno naluli nabagabula era nga bogambye nti emmandwa tuzigabula nange nasala wano endiga yakiwanuka naye ate nagisala era ku lunaku olwerumu nga lulaba walabu ne tubigatta ki kiwanuka waliwo tugambye nti buwalabu tugenda ku ddiniti eddiini kya luwalabu kitegeeza nzikiriza omukolo gwali gwandawula ogw'ebisolo ab'eddiini kabaka andawula ne munnono yayambala anyonyola bwe wandi kitegedde kyekibaawo wamanya baganga tugitwala yali atalina kyeyafuna wabaaki wali andawula tukwatagana oyambadde olugoye lwa Mukasa n'ekitambo ekitambo ekitambo kale nkusomese kino ekitambo lwaki kabaka bulamu yakozesa olugoye oluddugavu buli muntu yenna famire zaffe teri famire etalina kitambo naye olwo ekibaleetesa okuba n'ekitambo kituuka okubaliisa abantu n'omumeketa amannyo biki muba temwabikka bulamu kati bajjajjaffe abaabikola kyovula ffe tetubikola baamubikka okitegedde tetulina essabo ddene nnyo tusinga ne caaci zaakuno obunene okitegedde kati bulamu kasita mumubikka obulungi tosobola kuddamu kulaba mwana amegata mannya ago gumuka kiro eyo naye kati obuuza omuntu n'agamba nzize kkwata kitambo n'oleeta ente muleete embuzi ne bakutunza ebibanja mbu zikkwata kitambo sooka otegere ekitambo kyeki nga tonanoonya kikwata tosooka kuwonya musujja nga tomanyi kyaguleeta mwagale nnyo omusajja ono naddala bannayuganda mwenna mwagale nnyo omusajja ono mwagale nnyo obuwangwa n'ennono ate bane mwagale nnyo Nduga n'ennyimba ze tudde ku buwangwa neno muli ku buwangwa obw'abazungu ne naffe mulekawo obwaffe ne musamira obw'abali bwebusingamu omukisa ebbanga lyona libabuweeakati bwe batalina mukisa olwayo lwa sande bajja buva mu kyaki essaawa mukaaga ku musanvu balabe muliri essabo kati ate nze ebbanga lyemmaze okuva mu 2 lwe nalaba ekitangaala nti Katonda ali mu buli kifo tebamusaba tebamwegayira tebamwebaza tebamunenya wano wembeera wenzalidde buli mwana wange abantu bagenda mu kyaki ne basaba nga basaba omuntu gwe balaba kati ate ffe tusamira mu mpewo n'ejjembe n'erijja n'oyogerako nalyo naye wano bagamba mukubire gundi engalo ez'amaanyi nga tazze gwe bakubidde bw'aba alinnya nninnyire wano biri babitambu munnyonnyola omwoyo omutukuvu bayibuli egamba bwe muliyimba ne mukuba engalo ne musaakaanya omwoyo omutukuvu alikka ku mitwe gyammwe mulyogera ennimi ez'enjawulo baali bategeeza ki bwe tuyimba eŋŋoma ne tuzina ne tusaakanya ne tuyita bajjajjaffe emyoyo egyo
jika kujoba gwo munyalwando ogera lunyalwando mukigalu kigo musoga lusoga kubaze nnimi ezenja ulo na ye mmo kibi bota iko kusaba olusanyalala mu kamunguze yambalala ndulalu shaka no yogere nnimi stege kubanga tomanche bayita moyo mutukuvu omoyo mutukuvu uyo malaika gwe mmoje muita angel olija ita malaika fwe gwe musambwa yo yakagwe tuito musamize azu kutereza ya kati nduge chikuyisiza olokuba gwo kwatiddo obuwangwa ne nono kusaji yabayimbi ne bayimbi bano bajja kuyigirako wano wenzi kwanzi kwa mu buwangwa na nono enono enono zo muganda ngazi kwa yeyo yennyini male nakunyanga afudde bacha namulanze tombugutanya kunzika ngajo ntwale liye patent nasange wedde enakwezi olukutuka omwana wange olumubikira ono mwana ali kyama wano naga nti nze muzala nga ali mu ngatto wakana teri mwana wange alijira mu ngatto wano ke kabonera akaliraga nti afiriddwa kitaawe teri muntu aba mukunyolwa n'afuna budde busibaka guwaka ngatto kakaliyo era omwana alijira mu ngatto ng'omanya oyo si wa Magala mubagenda buba muyita kyaligamba nnina kyaligamba ng'afuna kitaawe omuki omulala era bwe nkutukanga bakuba oluyimba lw'abasudde kulira nnaku bwe ndowooza essaawa ey'okufa nga baddako nga bakuba oluyimba lwa Sebatta abagenda bandikomyewo nga baddako nga bakuba oluyimba lwa Sebatta obulamu bumpi nga baddako olw'akafeero walumba ezzaaya zennyimba mmeka bazikubera nnaku mmeka bazikuba bebaziddamu bwe baafulumya banzingira wali wansi wano awo ge makati gali agolujjo muganda azingwa mu azikibwa mu azingibwa mu lujja wakati nga bakuba oluyimba nsonda nnya olwakafeero bwe bamala okunteeka mu ntaana nga bakuba abakungubazi olwo abaagala okubba ebyange bali babakanudde amaaso era oli agenda kaaba nnyo n'alireeta amabu g'amaanyi nga yeetegereza namwandu asobola okuwasika awooza tunaaguma tubeerawo luli mbakuba abakungubazi olumbe lwange lumala emyaka 10 ne bwe mba ndese omwana wa lunaku lumu kitegeeza bagenda kwabya olumbe lwa kitaawe ng'ategeera asobole okutegeera ebigenda muki olumbe lwange lulina okubaamu ente 2 ey'ekiro n'ey'okumakya abako bonna abawasa mu maka gange balina okulira mu nsiisireegi nga buli mukoba muwadde oluwombo lw'enkoko abalikola enteekateeka z'olumbe kyakabi nnyo okuddira abakoobo nga bonna bawasa mu makaaga n'obaawula olw'enfuna yaabwe teriiyo muntu agenda kunoonya ssente nga tageti ye oba ekigendererwa butafuna teriiyo muntu ali mu nsi ky'oba olaba nga ffe tukkiriza amayembe lubaale emizimu n'emisamba kuba bulungi ensonga nze gw'olaba nze mbisinga obikkiriza nekemuyise yonna musanze njwe tunula bweti awo kakasa nti okusamira kulungi wamagi balage oba tebagiraba banange amayembe gankolera bino gagaba emikisa kikyo kyetwagenda nti asamira afuna emirembe nze sinaga mwana agaya manyo emandwa zonna nazitereeza sinagugumuka emizigo giri gyonna misebe lwakusamira abaana baafumbira omanyi bw'osamira osooka nga tonnasamira tonnakiza mu buwangwa na nono bw'oba obuyingira osooka kuba mu mativu toba na bananda babatya bw'oba osaba bayingira amasaba ekiro beba abeefuula abalokole naye nga basamize bebeefuula abasiraamu naye nga bakkiriza muki ddiini bibiina ebikwasa empisa tulina bigoberera kufuna mpisa ekitegere kampani zaatandikibwawo okukwasa empisa tutegeere katonda so bajjajjaffe baagezaako kikola nga batukuza bagamba totuula kusiga omusezi mama ajja kufa nga tebaagala ojje muliro tosekula kiro omusezi ajja kujja engalo oyinza ozikuba n'ebiuka n'obisekula tokumba sepiki tojja kuwasa okulena ekitiibwa kati bye byatulema okuteeka mu bitabo okubiwa abaana tubitunde bye byatulema okukuliyetingawo okubyagazisa abantu omuzungu n'atusinga ebibye n'abitunda mu nsi yonna kati nga tuzze kulumbe bali bwali bazinga bambusa
Nze nakwata buli muko esenta azimpa mu mpeke ne wala abaana abawala abalala otegeera bawo ono yampa mmeka nti kiyamba ne bwakyalira mulamuwe tamanya ba yaleeta mmeka ne gyagenzo kyala yaleeta mmeka teriyo mu nsi kibi nga baana bo kubaawulira ku buko lwa nfuna y'abako abaana bo bakukyawa nga gwe tokola ki tomanyi katulinde gundi yasalawo tekyandi badde kibi abaka abasinga amaanyi okuleeta ebibasingisa amaanyi ne bajjukira kitiibwa kisigala kyeki kisigala kyekimu era nze mu lumbe lwange omuke yaleeta emmiliyoni ebbiri n'omuke yasobola obusobozi okujja mu lumbe bagenda batwalira mu kitiibwa ki muganda wange sente tekuŋŋaanyika sente tekoleka era abantu abateekawo ensiisira ez'enjawulo olw'okuba abako babbeeyi nze sibagaana babeereyo tutuuse okugabula abako bonna ne bebazze nabo nebyensiisira bikyaliwo sitenti awo ensiisira lwayaba tosobola kuteekayo nedda n'ekiraka munnyonnyole omuntu yenna omuganda ensiisira zino zonna simanyi zetenti zonyoleero kuba tenti ndoza kya luzungu kitegeeza weema ensiisira lwayaba esigala ya ssubi nti lwaki bagizimba nti ensiisira yonna lwayaba eya nnyinimu bagizimba wali ku mukono ogwa ddyo ng'okyama ne bagamba nti ono nnyinimu yafa n'olumbe lwayaba kati ey'omukyala bagisimba ku mukono ogwa kkono ey'omwana omulenzi wakati w'oluggya ku mukono ogwa ddyo kati ey'omuntu gwe olume nga baluleeta buleesi ne balwabiza wano ensiisira lwayaba esigala eri mu nnimiro tukwatagana nti oba muleese tenti mmeka nze olumbe olwange lulina okubaamu ensiisira ya lwayaba ero yeegwa yokka n'abajwa tebagikola ki tebagijjaawo tukwatagana ne sigamba bako bagagga nti tebaliba na stenti zaabwe ng'ekiro babazze okuba olumbe lwa kitaawo azaala mukyalawo olusulamu lwotosulamu lwakitaawo lwa maama wa mukyalawo naye n'olwasenga wa mukyalawo olusulamu omuntu yenna alina akakwate ne maama wa mukyalawo lwotosulamu alina akakwate ne taata wa mukyalawo ab'omukadde omusajja omanyi ate mubayita ba sezaala omusajja taba na sezaala musajja aba na taata omukadde omusajja amuzaalira omukyala omuko yaba mwannyina w'omukyala teba muko ng'ate yakuzaalira omukyala tukwatagana ate nze abawasa abaana bange mbambayita batabani bange abako tukwatagana kati ate ye mwannyinaabwe yabayita butereevu nti bako ntegeereka bulungi kati abantu benjogerako era ne mukufa kwange omuko yenna alisobola okujja n'aziika oba asobodde okuleeta amabugo oba tasobodde bamwebaza omulundi ogwo nti abako mwenna tubeebaza olw'okutulinnyira mu musaayi nga tufiiriddwa kitaffe mwebale nnyo buli alina kyakoze mwebale nnyo mwebalire ddala ne wayita esabbiiti bbiri ne muwandiikira omuke yaleeta obukadde obubiri okumwebaza mu butongole wano temubasosola bwe mubasosola ne balamu baabwe tebajja bawa mmere nti oyo talina kye yaleese babanyooma naye omukoba yeesigamiza kagaali oba yeyazise asigala mu ki muko mubeebaliza wamu twebaza abako bonna betwawa mwebale nnyo mwebalire ddala okutulinyira mu musaayi kati ne mubawandiikira obw'obukadde obubiri neyatambuza ebigere mumuwandiika nti taata twebale okujja ekyo kibe kyakuyiga nti ekifaananyi kyakyo nti abako bonna baba bazaalibwa mu maka gano baba baana kitegeeza ekyo kibe kyakuyiga nti naffe abaana abazaalibwa mu maka gano ng'oba ofunye sente n'obadde oni oba oli talina wadde waasula ng'ali muzigo aba muganda omwana wa kitaawo era nakino kibe kyakuyiga nti naawe taata oli bulungi mutabani waafunye omuwala gwakwana okumwagala alinawo esatu amusabye etaano lwaki tomuwa ebiri anoonyeza gwe omuzzukulu
wansi mekon situkirireko wansi msana. Osimine wange akati nze napota ngambe no ngenda ku posite wobulenzi. Akati kankubulire ebigambo bino okuleka nga tosubira kulya bwami. Omuntu yenna anali obwami tati ya musana. Kati bino bwotya twakayimirira wedda kiika ssatu. Mukama akuwa ekigezo nga teweteekateekanga ng'ogenda kuyimira musana eddakiika amakumi aga. Toli abantu ogenda kufa. Kati nze asaanuuka sinnatya musana. Kati bano abantu balwadde. Era kati bye bisinga okunta buli omutono bw'ati omusana nze ate alina amasavu nkole. Kati namugamba ono bwe basala bwe batye nenda bweti aweramu ye. Kati yatya omusana. Baba kudagala erye nnono. Tugende kale. Ng'otulagiranga ani olwo. Kwe twagala wano. Kaakati. Tukyayogerera wano. Nduga abagambe. Twayimirirawo wennyini ku ntaana. Kati ngenda ziikwa mu kamuli. Kyofa kutuula. Obudde obuze mayiro 38 ng'otudde. Oze oyimiridde. Kaakati mweseemu okuba abagumu. Omuntu beera bw'oti. Yasomaga amabaana sitamina. Ngo nyama yalwa gw'otya omusana kati tugambe ki? Wamma bwana Nduga nze olumbe olwange bagenda kulutambuza okuva ku nju otuuka kasolya. Nakati wenjogera omukulu w'ekika ky'olugava ejjajjange Katende Ndugwa amanyi. Omugamba nti muzzukulu wo Magala yafa. Tewali buzibu. Naye kitutawaanya abantu baziika ne baabizaawo olumbe ng'ayabiriza omulundi. Omanyi lwaki abalundi baababirizangawo ennyimbe? Nti bwe bajjanga bwe baabeeranga ku kyalo ye taata ye maama ye ssenga ye kizibwe ye kojja. Tebalina gwe balinda. Naye nze nva mu famire eweramu abantu 2,237 ng'oyabya olumbe bonna baaweddeyo. Nti nze bwe nfanga. Namira sikulango. Nange bwe mba nkusoose. Bino bye njogera ate. Nze nyinza okyusa olw'okuba nsajja kudde. Naye nga essaano bwe nfiira wano. Awo mba ngenda wali kyamabaale Masako wetera kyabakuze. Nadde bubondo. Era w'ova ewaffe odda bubondo. Kekana akaseni ke ninyalinnya bwe nti mpete waba basudde. Ate oyo basudde jajjange ddala mu famire. Abajjajjange. Gwe muganda oba otegedde gibiraga. Kaakati bwe nfanga nagamba bano nti ennaku ziba nnya. Nali siwulirangako zizo naye nabagamba dda ziba nnya. Abawagizi bange balina okubeerawo nga bakuŋŋaanye. Naalibeera ebweru ajje. Abaana bange. Abaana bange. Abaana bange ne waali baaliwa kwegamba ensi yonna emala kuŋŋaana neekakasa sikuziika ne basigala gabagala yafudde ddala. Osegedde. Ekyokubiri abasiraamu bannaddiini mwenna. Ze temukwatanga ndala buusi kuzireeta ku mayiti yange wadde okuleeta Bayibuli. Wadde oleeta Bayibuli. Wabula ab'obuwangwa n'ennono mwegattanga n'abayimbi n'abawagizi bange n'abo abali babalumiddwa ne munteeka mu mbugo. Omanyi lwaki abafu abakyasinze okukaaba emizimu egidda nga gikaaba empewo tuli bubi temwatubikka ku 10 kubaako abasiraamu 8. Kubanga babateeka mu kagoye kamu n'amuteeka eri ng'atalina bibye. Kati munteeka nga mu keesi ne munteeka mu suuti yange n'ennyuma engatto. Segedde bwe mubali yaganga mumaze okunnyambaza bulungi newe mulimbikako embugo siina buzibu. Siina buzibu. Kye njagala mpozi n'ekira nti bwe nfa CBS bwe bangawo bambikangako ku CBS ebirango 5 ate eby'essaawa ennya. Abantu baba banyuse. Nakino njagala okikulembeze nti ffe tukuze bamaama baffe bamanyiirwa abakazi bavvoolwa ojja n'oyagala abakazi bana abasatu ne bazaala ne banoba mbu olw'okuba oli munaku kati n'ogenda n'oba n'omukazi agumidde ennaku n'ogyofa nga tannazaala oba ayina akaana kamu ne bamugoba mu maka g'alwaniridde kuba y'aba yakwagala mu bulamu bali baanoba mu bulamu kati nze bwe mba nga nfudde mwe naba na Uganda. Omukazi gwe musanganga mu nju yange nga ye mukyala wange yabanga namwandu ne bwali batazadde mumuleeteranga abaana bange n'asigale wange. Nange nange kanjogerere ddala. Nange bwe nfanga aliba maka gange yaliba namwandu. Ekyo mbadde saakyogere. Gwe balisanga mu maka oba amazeemu ennaku 2. Nze ye namwandu wange saagala namwandu yamala 5 nga tanzijanjabye. Gwe kano mbabuulira mazima.
Ekirungi n'amateeka genyini agagabira abantu ebintu ate nago tegatuwaayo byafubye ngagaba byo byomaze kukola singa naga amateeka gagamba omukazi ajja kuno bakatukuwayo miliyoni ttaano ozimbe bwali bano bye byolimuwa ate bamuwa ku byaffe byennyini omanye kyasinga okunsesa gavumenti yazaala wano omwana wa myaka 14 nga maze nafuna lubuto andi kakati omwana wange yafuna olubuto ku myaka 14 amedeme ly'obuntu ne bajja nga balwanira eddembe ly'omwana omuwala yafunye olubuto nga lwa myezi 7 bwe lwalituuse bakamulaba ne mbagamba naye nga kye mmanyi ekiwe omuntu eddembe kulya bujjanjabi okusoma n'owaasula byonna mbinangira bwe mulaba kakati bw'abanga yali ekyali kiddako muwa eddembe yali mulenzi naamufuna kubanze sisobola mumuba mukwano ngaoli yalina ogumu ate bwe mukwata olwo ate mbasinze ntanzo yanoonya eddembe lino eryange lyonna lyengabanga taata liweddeyo kakati ate gwe bwokwata eyali muwa owapolisi nanga nti oyo mwana aba wa gavumenti oli mutuufu nanga bw'aba wa gavumenti kakati mumutwale nange nzigule ku gavumenti omusango ozaala omwana ewange emyaka 14 nga temuwa buyambi nemujjukira ng'afunye na lubuto kifuna South Africa najagala nti omwana bamuwa obuyambi bamusasula buli mwezi okuva ku mwezi gumu nga yaakazaalibwa ne bamukoma nga wa myaka 18 ng'atuuse okufumbirwa okwetegeerera naye kati oyo ne bwe bamununa abawaabwe omugulu omuleeta Uganda tetulwanyisa mateeka naye gakoleko olumu nga nago gatuwa ku buyambi tegatulekera baana asomereko obwereere bw'obeera n'omukazi ne muba n'omwana bw'omukazi bwano banaagenda n'omwana asiiba akusaba obuyambi tuwe ku buyambi omwana wamwaba kyokka ggwe bw'akulekera omwana n'anoba ne bw'afumbirwa omugagga taweereza buyambi kakati n'ekirala kankugambe bwentyo bw'oba n'omukyala nga muzaalamu abaana 8 olabira gavumenti ne mugenda mu kkooti omukazi n'akusinga egamba mugabane ebintu ne ku bintu bye bagabana abaana tebabanyegako baba mukazi na musajja bagamba mugabane amaka tuzaba n'ebizima toyinza kugamba nti bannange mugabye bino n'abaana tulina 8 atwaleko abaana nange ntwale abaana awo gavumenti ekkiriza nti babo kati ate omukazi bw'anoba n'omwana n'omunana nga tannaweza myaka 11 olwaba wa mukazi wano mu mbaga bananga bakulu taba waabwe era toyinza namuga nti owaayo omukazi yanoba naye tetulina sukuulu fiizi atuweerezeyo ye bw'anoba n'owuwo ate olwo bwayagala oweereze sukuulu fiizi gye yanobera akati gavumenti tetugirwanyisa ne naye ebintu ebimu ebitunulemu ng'abantu nti bwe tuba tugabanya ebintu n'abaana omukyala atwaleko ate ekituluma ebyo bye bakola kufe nabo bye batuukako lwakuba bo tebeeyanika kumanya nti byate bo bye batuukako nnyo manyi amaka g'abantu abayivu ge gasinga ebizibu kubanga omuntu bajja ne bakugamba nti oyina okugaba eddembe mu maka kati ogenda otuuka nti ozeeko erimu awo omukazi wakuwaabirira mu fida fida nejjayo gyekoma egenda musajja yaaba omukyamu neryoka ekugamba mugabane ebintu teyamanya gwe mugabana nabyo ebintu yajja naki bwera batugambye nti bw'owasa omukazi waliwo etteeka lye baleese mugabana ebintu ne baba amaze ne mbabugamba kuba nze nabuuza singa nsanga n'emmotoka 4 n'anoba nga nsigazeemu ani aliwo 3 ezaggwawo makulu gaakyo naye kati tutandika okuyiga kino bw'oba n'ebintu byo nga bwe biri emmooko oyina nnyamaka emizigo gyo mataka bw'oba oleeta omukazi ndowooza akole ng'endagaano nti bwe ndiba ŋŋenda nze size nakantu oba ndese emmotoka emu omanyi bo kye beesibako wambuzaabuza nange wambuzaabuza gwane yagaa ti nalina kufiira ku gwe kukyaki wategedde akantu kali oba wama wakategedde kakati njagala bantu bategeere nti nnyinimu abantu bwabalandira oliwo ng'omusasula waliwo bw'atalina kubuuka kakati nga bw'okyogera nti abantu bannaffe bakyala baffe tuba tubaagala naye bwe beefukumula ebimu babiikola ki
babira bya nayagala atwale byataleta beba bali mukulwanyisa byayiga alino mwana omu bali bayina abana bali 15 gwe wazala omu oyagala asomereka mu kitundu chokko musika akugambye kalimbateke mu somero lya milioni 5 bonno mulundi gumufizi wabo basome gogambo wanga yagala asomera muli aka mu kitundu owo baba akola awandika wanisa gorodi akate chisinga no tawanya abantu nti abazungu babuzabuza nya abantu nga babagamba omuntu yekafuuka mukyalawo yewe mpeta naye mukyalawo bwaba yenanga wampete empeta tegana mpale kwabukamu njamu nenze ndi wampeta tonzi jamu era toyenda nyo kubanga tosobola kungamba abantu batandika okuwasa empeta 11 Dawudi kyo yasooka najikuwa dulusira namaganda abantu nga bafumbirwa dda era nga balina emirembe mu bufumbo naye omukyalo olufumbirwa empeta bapa abaana bano abatali babe be baana b'ekibi n'omuza n'ekibi yali asula wano kuba abaana bonna be nazaala ba wano kasera bw'otunuulira teriyo mukyala wa mpeta ng'ayagala abakyala abaana b'ebweru bebo bayita ab'ebweru naye nga teriyo musajja na kino tukitangaza teri musajja azaala baana b'ebweru kubanga buli mwana ne bwe mufunisa olubuto eggulu aba yeddira lugave omukazi yazaala abaana ebweru atya gana makaga abarugavya bwavo wano nazaala mufumbe erya Nduga nazaala mu ngabi olwaba yazaala abaana ebweru abatali barugave omusajja abaana bonna bazaala oba bino oba bisatu oba bibiri kasita babanga barugave bazaalibwa mu gana amaka tukwatagana tuba tuli ku nnono olwo olwo tuli ku nnono zemutaagala nti tebaayo omusajja azaala baana b'ebweru era abakazi mwab'empeta ab'emoola musumanyi omusajja yazaala abaana ebweru omusajja tazaala baana bweru mukazi yazaala ebweru nti omukazi bw'azaala mu lugave n'azaala mu fumbe abefumbe mu maka mwabadde bwegaba ba lugave abefumbe bebeebweru bw'aba abadde mu fumbe n'azaala ab'olugave ab'olugave bebwebweru omusajja ne bw'azaala mu bakazi 65 bonna baba baana ba waka ba lugave tukwatagana kati baana ab'empeta olwoba baagala nnyo okubawaana nze nafumbirwa empeta nti abakazi abawasibwa embaga nalwaki beeno byano bya nnyo n'okukola ebitasaana nti bw'alaba ebitaala mu kidaala ebitiibwa by'embaga alowooza ne mumaka by'alina okubeeramu naye erabira nti biri byali bitiibwa kumwaniriza nga ajja waka tusiba bbona kye bayita okusiba ebbona kwe kubagatta mu buwangwa n'ennono zino empeta z'abazungu kulobesa bantu empeta ebeera mu mutima gwo nebbaawo okitegedde nze nawasa 95 maze mufumba emyaka 27 mukyala wange tanobangako kuva mu kisenge kujja mu ddiiro tanobangako mu ddiiro kujja ku seedi tanobanga ku seedi kujja mu lujja naye ab'empeta ne nkumenyera abano mye mu myaka 27 malawo engalo n'ebigere n'embigattako nga mbabala kitegeeza ki nti n'endagaano kino kigeze ku ndagaano nti omuntu asobola okuwola ssente n'owandiika olupapula naye luyuzibwa naye ate gentleman agreement omuzungu bw'akiyita endagaano ey'obuntu yeesinga ate n'omuntu okukuba empeta nga gy'emigo gy'anaakulirika nze ky'ova olaba abaana banina bagamba tofa ku mbaga gye bakuwasizza fa kwani akututte era nze ne bobuuza uyo mukolu bega mukwano gwange nnyo tinya mbaga gye nali muyitidde wano nti jangu ono afumbirwa nenze emizigo gijo migali bafumbirwa nze kye mabuuza ekintu kimu omwami gw'ofumbiddwa anaakuwa emirembe kaakati abantu era waliwo na kino katukyogere bannaddiini babe bagumu bebabe bye boogera bituufu nze nalabako omusiraamu omu ng'abuulira n'abuulira kufa n'atulika n'akaaba ne ŋŋamba kati omusajja ono ebikolobero bye bimulumiriza nti bw'afa n'azisinkana kalonda by'agenda omukola nze makala n'embugo nazigula nga nkaaba ndi kubanga nowozezza okufa nze buli lunaku buli katikitiki manyi ekibatiisa okufa bo balowooza ono muntu naye eno bokisi guno mubiri bokisi omwoyo omuntu tafa kyovula nze nabagamba nti gatafudde asigaddewo wabula omubiri gwe gukooye era emyoyo egyo gikomawo omuntu bw'amala emyaka 39
aba akyali mu bwa muzimu kye bayita omuzzi obuzzi. Bwagenda mu maaso n'amala emyaka nga 299 aba avudde mu bw'omuzimu afuuse olubaale. Ebbanga lubaale liba bbanga era kyovula tusaba ku lwabalonga emizimu amayembe lubaale n'emisambwa olubaale libayite eggulu. Eggulu bbanga ani yali alirabye bino bire okitegedde era omuntu oyo bw'awangaala emyaka emirala ye Katonda ali mu buli kifo buli w'obeera akuwulira okitegedde. So Bayibuli eno mugisome bulungi. Katonda oyo ayinza okuba nga ne ku nsi talinnyangako kulaba wadde abeera mu buli kifo naye abatume gye gino ze tuyita emisambwa oba malayika. Lwaki? Nti Bayibuli bw'ogisoma egamba mu nnaku musanvu bwe yatonda ensi n'agimaliriza n'alaba ng'emunyumidde n'agamba tukole omuntu. Yakozesa statement egamba tukole omuntu mu kifaananyi kyange. Senga yagamba kankole yandibadde yekka mu nsi ne statement egamba tukole omuntu kifaananyi kyange kitegeeza waaliwo abaaliwo mube mutaala. Ekyo nina omulokole gwe nakibuuza waaliwo omusajja yali mubi nnyo ng'alina agaaso bw'ati nemuyita musumba n'agamba wangi kituufu Katonda yatonda omuntu mu kifaananyi kye naga kituufu nnyo ne mugamba ky'ogamba Katonda afaanana n'omusajja oyo n'agamba nedda ne mugamba ni yatonda omusajja oyo. Omusajja oli sisobola mwogera kuba yali w'amaanyi naye nga mubi. Omanyi abasajja ababi ng'alinga eyanuusa akagolo amaaso gaakwanuka bwe kadde emimwa gyamulebera era namuyita bulungi ne mugamba musumba kituufu Katonda yatonda omuntu mu kifaananyi kye n'agamba kye kituufu nnyo. Nemwa choga Katonda afana na musajja oyo namuyita linnya oli namugambira mu linnya n'agamba nedda nemubuuza ani yamutonda. Era ne mu chachi abantu bandibadde nga tebannayogera nga batunuulira audience ya chachi n'ogamba kunza abuulira endiga ng'omusumba n'endiga zange kubonna ani ali mu kifaananyi kya Katonda yo kubonna ani afaana nanza abuulira. Hakati abantu obulimba bwe bateeka mu ddiini kyovola bafe abasamize olw'okuba bye tukkiriza bituufu teri gw'olisanga ng'ayomba ne musamize munne era nkugamba ggwe wennyini wankubidde nga maama fiina njagala naye ebbanga ly'owulira abasumba nga balwana ne bugingo abasumba nga balwana ne ssennyonga abalokole nga balwana ne bannaddiini abakadde waliyo abavaayo nga yakafa ne bagamba omwana kati tukuzadde era nga bamulaga nti ng'enjiri gy'adaabuulira si ntuufu mu ki mu Bayibu kati balwanira ebintu by'omugenzi abaana batakisobonaabona teri anyega bazaala ki kati bino bye tuliko singa ebadde eddiini enzungu singa buli abuulira abuulira kunkubya oyo abakyamya oyo naye kankulage kino olw'okuba eddiini gye tulimu yeesinga amaanyi mu nsi yonna n'abagoberezi buli agigoberera neetaaga Nduga namutumizanga mwagala era azze maama fiina yakugambye mu nsi yonna talabangayo muntu alina mazima gakola ki naye naye yakitegedde nti teriyo sheka wa mazima teriyo ono ye wa mazima kidde kuba kirikodedi oluzungu lumanyi nti amazima gali kufuula ow'eddembe kati ono amazima gamufudde ow'eddembe akati n'ekirala bane ŋŋenda kuzimba waawe essabo wano wansi ŋŋenda zimba waawe essabo kuba njaga welirabikira obulungi wano wakati wano ogenda kuzimba essabiro essabiro n'abantu bajje naye nze tebajja na ssente ŋŋenda baba omukisa kubanga omuntu ayagala omukisa ate bw'omusaba ssente sooka omuwa omukisa olyoka omusaba essente ng'omukisa gwakoze ssente banange abatulaba abampuliriza ŋŋenda zimba wali essabo nze nsooka essabo libeere mu lujja ng'abantu bonna balirabe nga litekena basawo gye bagenda awafu nditeekemu n'ettayirozi nteekemu obujjo esi yani bina akaleeta empeewo byonna ŋŋenda biteekamu naffe tukole essabo ery'omulembe era ŋŋenda kubiza essabo liri mu lirengera mulirwana wange oyo ŋŋenda mukubiriza essabo eryo alize eno alijje emmanju omuntu agaba emikisa agiteeke mu lujja kubanga nze abantu balabire ku nze nze njogedde obusamize ne njagazisa abantu obusamize ne njagaza abantu ebyobuwangwa era bwana Nduga nkwebazaamu okubanga olambuludde abantu
neba guamu akajanja abantu bagala ebyaffe nebolo okuba bamanyi nti bali babateka kanye batebaga atuba masule bayomba buyombi oyazanyide katonda oyazanyide kunna batandise okushonga mu Nduga bagamba agobe endiga mu kanisa na ye endiga batekemu embuzo obe endiga kube endiga mu buwangwa nenono oba ne bogobera Bible endiga ekyazibezanga ne Yesu ziti tezinyega ebeko tesemutwe endiga ne oba okola saddaka endiga bwekaba tetugisala endiga tujita na yichitegeze endiga baba ite endiga kuba omusumba kyayogera kyo inogenda nacho toweetegerera ne silaba na Nduga zenjaga nnyo tutembeete dini yaffe bwe baba tebatulumbye tetubalumba bwe twaze kulwana ntalo fete tulwana ntalo togera obulungi bwennono zaffe obuvono obuddo bwaffe naye omuntu yenna gwe gwowira nga atulumbye naffe tumukole ki kubanga nze omanyi lwaki njagala nnyo abakatoliki abuulira ekigambo kye n'abuulira abantu be ne bafuluma nga talina gwakoonye n'omupolositante bwa emabega mu wiiki ewedde wabaddewo okukyusa konstitution mu ddiini nga katonda si yagikyusa nnyini ddiini nenyini ddiini ow'oku nsi yagikyusa bayombye oluyomba kati ofe obyaffe olw'okuba teba bya katonda tojja kukyusa lubaalo mufuule mayembe tojja fuula mayembe ogafuule kitambo tojja fuula kitambo ogifuule musambwa naye omusajja yagenze eka wali nga yagaba kyusa afuge paka lwalikolaki lwanaafa eyo eddinnya eba ya katonda eba ya muntu naye tunakkirira obadde waleseeyo kyeri kale okolima wangi oli ku mukutu gwa Uganda Byogere era gyesinzire okubate nga otulabe banye balidde eddala tuline Hasan Nduga ze kukyalyako ku Mzee Magala side zene Luwero Hasan Nduga ateekateeka okubate nga ayingira mu shoye eyatudde ku era Mzee Magala yamaze dda okwetegeka nga 5 gw'omunaana agera kubaawo kalenda bawo yee meza ye weeri akubuulira nti atevaawo tugenda kubeera ne kalenda nga 5 ogenda ku meeza ya ontegekedde yoyo kati ndoozo olaba okusamira abantu bakuna abasaba bameka be bategekera emmeeza gwe mumulenge agitegese yaze ne Yesu lwa n'akukima nga yennyini kivulu yagikuwadde ali muwangwa nennono bw'otayita ono boogera yita ogenda ku bitaano nange bwe nnaama ne siitanduka ngenda ku bitaano kyerami sensu yonna nekimanya mu nsi nze nsinga amazima tukkirire neyanziza badda luno luka olwaleero lutaamye